abakulembeze ba boda mu kibuga Kampala basisinkanye abamu ku bakulembeze b'ekibuga okubadde Mmeeya w'e Kawempe Emmanuel Ssebunjuji ne Latifu Ssebaggala ng'ono ye mubaka w'ekitundu kino mu lukiiko lw'eggwanga olukulu okwongera okuteesa ku tteeka eryaleetebwa mu Paliyamenti okulaba nga baluŋŋamya omulimu gwabwe. Wabula bano baweese nga bwe batagenda kukkiriza nsonga eno kuba bo tebalina kye bamanyi ng'abali mu mulimu guno. Naye ka tusooke tubalekere omulimu bwe gunaagaane nkulayirira tewali agenda diisaawo tugenda. Bongedde ne bategeeza nti etteeka lino lirimu ebintu bingi ebibanyiga ng'okusasula pamiti omuwendo gwe gumu n'abavuzi b'emmotoka kyokka nga bo bamufuna mpola. Wabula beemulugunyisa ne ku masiteegi agatondebwawo buli lukya ekiviirako omulimu gwabwe okubaamu ebirumira. Nsasule pamiti ya mitwalo 40 nga nowe mmotoka avuga jipu asasula pamiti ya mitwalo 40 tubadde tukusaba honorable. Minisita wa Kampala yakola olukwesi kwesi lwonna okulaba ng'atulemesa okukkirira wansi ku ground okukola ki? Ye Mmeeya w'e Kawempe Emmanuel Ssebunjuji ow'eddembe asabye bakulu bannaabwe abatuula ku City Hall okubasangamu ekitiibwa naddala nga babaga amateeka mu kibuga Kampala. Naye ali nange nkaaba lwa kusosolebwa nakuteekebwa bbali mu bintu ebikolebwa authority. Kanso yange y'e Kawempe ne kanso zonna ez'e Kampala zo buli kikolebwa tezifiibwako. Ono yegatiddwako omubaka w'ekitundu kino Latifu Ssebaggala mu kwogera kwe gye bali ategeezezza nga bo bwe batalwanyisa nkulaakulana na kulemesa okusasula misolo wabula kiba kirungi okusooka ng'okwebuuza ku bekikwatako. Lwaki tusobola kugamba nti ojja kukola etteeka ng'abantu abo tumaze kufuna birowoozo byabwe? Era ffe kitugamba bodaboda teri n'omu agamba tajja kusasula musolo ogugya mu nfuna ye. Naye ogamba tugamba nti tukole etteeka tuliteekewo. Abavuzi ba boda basinga bawakanya amateeka naddala ago agakwata ku mulimu gwabwe.